yona gye musinzira okubanga mugoberera amanya nze segawa amureshidi nga tutandikiddeko wali eri ew'omwami Bruno Kigundu oba Bruno K. Bruno Kono amawulire gagenze gayitingana ng'omukyala Vanessa amulumiriza agamba nti ono tayagala kulabirira mwana gwe yamuzaalamu. Agamba nti omwana ye gwalaba ng'omwana ye Briera. Jukira Briera oyo abeera n'omukyala Farida Nakazibwe ayemulugunya agamba nti oyo yanfunisa olubuto n'enzaala omwana. Sawa zino omwana amwegaana agamba ayagala bagende mu DNA okakasa nti nno kituufu ddala omwana we. Agamba tamuwa buyambi era akatambi akavaayo mu ddoboozi nga mujjukira Bruno K era akubidde oba bali boogerezeganya n'omukyala Vanessa kosa ne nazaala we oba eyali badde maama wa Vanessa nga kiraga nti n'omwana ali wa jjajjaawe era gy'agenda maaso n'okubeera nga alabirirwa naye nti Bruno K tawaayo obuyambi. Yalabye guli gutyo kwe kusitukiramu n'agendera ddala maaso n'okubeera nga atekayo akayimba akapya ke yatumye officially. Kano akayimba akigambibwa okuba nti yakaleddeyo okusobola okulaba nga abuzaabuza ensonga zonna zonna eziri ku social media n'ezigenda maaso nga bakuba tuni empya oluvannyuma lw'okuba nti nno obumu ku ibe bwe yasembayo okukola ke kakayimba ke yakola ne Nava Gray kosa naako ke yakola n'abavubuka ke bayita Sidang abavubuka be baagamba simanyanga ono omwami mukulu Alex mukulu byagandi bawonya aba be baani bali awo badansa kale naye oluvannyuma yagenze maaso n'okubeera nga atatekayo akayimba ako officially yaera postinga n'agamba nti no coming soon officially ng'era kali directed by Ziga Fix. Kale abamu bagamba nti ali mu kubuzaabuza mbeera eriwo oluvannyuma lw'okulaba nti yasudde obuyinja amawulire okufuluma nti nno talabirira mwana. Ramzan Nuwa ye muzannyi wa firimu Nigeria yakyaka nnyo mu myaka gy'2020 mujjukira abaana ab'obuwala bamwagala nnyo olw'enfaanana ye n'abaana ab'obulenzi bamwagala nnyo olw'ebyo byazannya ku mukwano. Kati kaakati waneeno ng'ali ku Icon Awards yasobodde okubeera ng'akyazibwa era naye nayinvaitingibwa waneeno mu ggwanga erya Uganda emikolo egyabadde awo ku Serena Hotel era abantu bangi nnyo bagenze maaso n'okubeera nga bagyetabako then neba contestants abawangudde za award. Mubawangudde kwabaddeko John W. Katende oyo nno nga ye CEO oba nanyeni Ebons wanono ne wabeerawo n'omulamayikiddwa nga Lukman Ali ono yagenze maaso n'okubeera nga wangula award 3 weddu omuli eya firimu emanyikiddwa nga The Girl in the Yellow Jumper. Mchala Mariam Ndagire yawangudde award kosa n'omukyala yasinze okuzannya firimu emanyikiddwa nga Doreen Mirembe ono yawangudde obukadde 75 mu za ddoola $200,000 era nga firimu yamuleetedde nnyo okuwangula award ye firimu eya Maama Wange. Kale bwe bityo bwe byatambudde saddi zaawo oku Serena Hotel era abagenzi masobola okubeera nga basanyusa abagenyi kwabaddeko ba Binti Boys kwabaddeko Rickman kosa n'omukyala Irene Ntale byabadde ku Serena Hotel. Nze Segawa Murishid.